I, Mwanda Michael Maranga, do hereby declare my candidature for the position of NRM National Vice Chairperson, Western Region, as a Central Executive Member. Ebbugumu lyeyongedde mu beegwanyiza ebifo ku lukiiko lw'ekibiina kya NRM olw'okuntiko oluvannyuma lw'ab'ekisinde ki Patriotic League of Uganda okuleeta omubaka wa Igara East Mike Mawanda avuganye ku kifo ky'omumyuka wa ssentebe wa NRM mu bugwanjuba bwa Uganda ekirimu minisita w'amawulire Dr. Chris Balyomunsi. I, Mwanda Michael Maranga, do hereby declare my candidature for the position of NRM National Vice Chairperson, Western Region, as a Central Executive Member. Ng'asinziira mu lukiiko lwa bannamawulire ku kitebe kya PLU enaggulu mu Kampala enkya ya leero, Ssaabakunzi wa PLU Mike Mawanda ategeezza nti mukama waabwe General Muhoozi Kainerugaba yabalagira okuvuganya ku buli kifo mu NRM era ng'abalala bakyagenda mu maaso n'okuvaayo okulamuza ebifo mu Central Executive Committee ya NRM. General Muhoozi Kainerugaba advised that all members of PLU intending to contest for various positions in the forthcoming elections are absolutely free to contest through the NRM structures, since PLU is a civic organization and not a political party. Mawanda agamba nti ebyemisango gy'attunkana gyo mu kkooti egy'obulyake mwavunaanibwa okwezibika ensimbi ezaali ez'okulira ebibiina by'obwegassi ebyafiirwa ebintu mu ntalo tebimuyigudde tama kuba akimanyi bulungi nti alangibwa bwemage. This matter is before the courts of law and we do not intend to indulge into this further into further details at the moment until proven guilty. Together we will overcome. Ono ategeeza nti bo bazze kunyweza ebyo NRM byekoze wamu n'okubbuula omwoyo gw'eggwanga ogubadde gunaabuuse mu bamu ku bakulembeze mu kibiina. Achievements of NRM: peace and security, socio-economic transformation. Alinaitwe Lwakajala omubaka mu Parliament akiikirira abakozi y'omu ku balangiridde edda okuvuganya ku kifo kino wabula ng'ono asabye Mawanda asigale mu PLU. So why are they coming now to this side? They have been telling us they are in Cec of PLU. So now they are running now to NRM Cec. Let them stay in Cec of PLU. We meet at the top leadership. Otherwise, Lwakajala agamba nti ekimulese mu nsiike kwe kubanga omukiise w'obugwanjuba bwa Uganda alemeddwa okutuusa eddoboozi lyabwe mu bukulembeze bwa NRM obw'okuntiko, ekintu ekireesewo muwaatu ogw'amaanyi. It is only when you find you get leaders who don't communicate from lower structures to upper structures, then you find you have this link which causes problems. So this is what we want to cure. If I come, the communication from Cec to the last committee of NRM will be flowing. Number two, we have our leaders. We vote our leaders. We campaign for them. Like Chairman LC5s. Chairpersons of LC5, they are not well facilitated. We need to discuss this. Akalulu ka NRM Central Executive Committee kasuubirwa okubaawo omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Frank Kiddu yakusakidde emboozi eno ku KSTV Agaleero.